Okay, njagala kubuuzaako abatulaba ayo naje muri erinya ze Kiwanuka Akileo mutabani wa Minister Lite Bwanda Vira Maria Mchiko landlord. I'm not a landlord as in landlord, but I am a landlord as in landlord. Ah, abatuliza yonaje muri na abatulaba njagala okuba wa obubaka buno naddala abavubuka bannange okutambula nabo mu Akeezimbira nti ekisingira ddala obukulu kuba mulamu buli bw'obeera mulamu ebintu ebirala byonna bitambula bulungi kasitoba nga tolina kikuluma okakasa nti ebiddako bijja kutambulira bulungi njagala okutumirako ennyo nnyini ddala mukwano gwange ye Maikoyo Maikoyoyo tutambudde mu mbeera ez'enjawulo tukoze ebintu bingi wano na wali nina n'ebintu ebirala bye ngenda mukolera naye nga nja kusaba eggwanga yonna gye muli omwana oyo mumuwagire ennyimba ze nnungi nnyo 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 bw'obanga ogenda ozigeraganya n'omulembe nga bwe gutambula saagala musuule muguluka mumuteekemu amaanyi asobole okutuuka ewawakanibwa mwe bannakeezimbira mwe muyina okulaba nga mu Uganda waffe ono atambula bulungi mu buli kyakola nga ennyimba ze zituuka ku ntikko onako olwaleero ansanyudde nnyo okuba nti awadde obubaka bw'aba maama mu ggwanga lyonna ate ne bataata bw'ati ayinza okuba nga abawa obubaka bwe bumu mu mbeera efaanana bw'etyo njagala okubeerekereza n'okubasibula mwenna abali ku mukutu guno nze Kiwanuka Akileo ndi mutabani wa Vira Maria Mchiko Landlord.